Badde ndiyao, nenda ba Jesse Muyingo, honorable, ono nga yakulira mu ministry ya ekwasaganya ku nsonga z'ebyensoma ebya higher education. Otogera ku higher, tubatogera ku institutes, tubatogera ku universities, ne technical zimita vacations, abo gye basomera waggulu eyo. Gavumenti yali yateekawo project ne program ey'okubanga abantu bano bawolebwa kasente naddala abaana abasoma era nga beewandiisa wakati wa bbiri wa wakati nga 18 May n'ennaku z'omwezi 3 October abaana 15 plus be beewandiisa abalenzi kwaliko 13,500 abawala balinga 15,000 of course abaana bangi mu ggwanga naye batuuka mu bintu by'amakulu tebalabika simanyi lwaki. Munange bano baali basaba looni gavumenti ewaya kasente n'osomera ku looni bw'olimu n'okusoma n'otusasula ng'omaze ebiyo gye bujjo ne banayogana nga temusasula sente zaffe temuzirye olaba mwali sente za mobile money ze baatuwola nga eprojekiti nene yatuuka n'evaawo olwokati zinyiza gavumenti ez'obwereere bannaake naye beewandiisa basaba akalooni gavumenti n'ebasengejja twagenze okumaliza nga abaana 10 mu 13 be bafunye sente za looni ez'okusoma omwaka ogujja era nga bajja kwasomera ku sente za gavumenti be bali ebitundu nga 2 ku buli 10 abasobodde okuba nga bakwalifayinga. Of course umanya nti bewandiisa 15 nga ofunye 10 mu 10 babeera batono wakisiko bandibadde nga 10 nga 2 mu 5 eruba nti 50% yafunye ne bano batono nnyo oyinza okwesa nga bana basobodde okwalifayinga ate bana babanene omanyi byulokulase nepotism ebijjudde mu gavumenti yawano n'abantu bawano muganda wange osobola okwesa nga bano bana batu 10 mu 10 batono nnyo ku bakungu abali mu ggwanga wano oganda wesanga mwana wasenga wagundi wagundi bange nokugatira buli yakwalifayi nze wano ku listi yenu nga bafuje ku sente zino ogenda okutina basako nga bonna bana baba commissioner bana bayinda oluganda ku bakomishona bani ogenda okulanga biri awo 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 n'ogenda okunonyeza obulungi nga baganyidde omukitu kino ekyokufuna loondi z'okusoma nga abaana ba mu gavumenti bayina oluganda ku bantu abali mu gavumenti ne bawadde batono mwali badde muwa abaana nga 14 mulimba sente nga muyina nyingi gavumenti yawa neyina sente sente muziina abaana mubawe sente basome abaana 10 mu 10 kale mwebale naye batono ye ku baana basoma mu ggwanga wano bano tebaweza ne university emu not even one single university ndi baba gicoveries baana bantu batono nnyo bwekiba nga tuna districts 10 mu 3 obakati bw'ozigabanyamu kiregeza mu district bagiye kitone nnyo ekinene nnyo abantu 10 only 10 ne whole Uganda temuli serious ku bintu ebimu naye kale twe mwebale be mwabadde mwabawadde naye nkugambye nti ku bintu omize giri wano mu ggwanga n'ensi nga bwe yatabuka osobola okwesanga abantu bana abantu 10 mu 10 bana abantu 10 mu 10 batono nnyo nga bonna babadde bali bati okitegeera naye mubongeze katusuubire omwaka ogujja mu programu y'ebyensimbi mujja bateekamu bano bonna 15 bade mwina obba wasente ne basoma naye 10 mu 10 temuli siriyasi kale mwebale kutugoberera nze bwasiyo Manweri.